kale tugende amanya gange bamfitana bo polisi ngane mola sebu edwardi eke edimtwe ya twabaza mukama bamwe obanda bazadde bafo mukulire sani banoi obandi agende ne ha kana nakati mwendo It is the final channel B in the No. Mwala wa Eddie Mutwe avuddeyo neyebaza Prezido Bobi Wine okulaba nga akoze buli kisoboka abantu bano abaali bakwatibwa okununulibwa. Ee nali sirabanga ku baana ba Eddie Mutwe naye ssebo mbalabye beebo beba baana ba Eddie Mutwe nga Eddie Mutwe naye ajogamuko ewakaawe mpola waakyo arasita mukulike eyo bannaye wanyumize emboozi y'ekitalya nange ne ntya ne ngamba kano sike katengo bannaye wadde omukulembeze yagamba temuba na katengo naye owulira kibadde ekitalya akasinze okumenya omutima Kekano, tyo musajja inzo okujja ekiro na kugamba nti jangu gwe atali na katengo ja. Na kugamba jamwengo ye, paka kukomunda akabiko mulalu. Na mala na yambala giravu na kukebera at advance. Kano kasoboka be kitende bokae watatya kuna manene mobs. Na yo musajja angaza nero omukola akakodi ako ayinza okufuulwa ebirowoozo mu bwongo. Kuba omuyaye wakubikkulira butu wati n'atangaza ayalabe terabira wa mu firimu nti bagamba abasibi babeera n'obukodyo asobola okuterekamu ekyokulwanyisa mu livansi. Ebyo bandi babikebedde bakazi baba ne zirivansi ennene zisobola otereka ebyokulwanyisa. Naye omusajja agamba kunama n'okuloosa bayotochi. Ne babikkula ebati mu butuufu toyinza buta na katengo. Sibagamba kuba na katengo naye byebyo ebimu ebiyinza okuleeta akatengo mu bulamu bw'omuntu. Kuba omusajja ayinza okugamba kati mpulira ssebo ebiyaaye ebisobola okujjayo mu kkomera byasiibasiiba ne bisula. Mu ssebo bikulaba ng'ozze oli mubyonyirira. Nali neebuuza ebisiyaga lwaki biri mu makomera. Musajja bamusiba emyaka 12 nga taliraba ku kigambo. Naasiwuuka nakkiriza uniform ya yero nefuuka uniform. Mbutufu wakulaba ng'oyingiddeyo ng'oli mupya yaalaba madamu. Musajja otabanga Katonda takubiseeko kasubi omusajja ayinza okutambula livansi ssebo. Z'okubeerayo ogenze ku musango bakusibye ate n'omuyaye n'akutambula livansi ate nawulidde nti obulwadde buli mu kkomera baganda bange. Mtu wale mkumero kujia konga fasi baba wade. Mbobu wade buli echita liyabana wade. Wade bazibu. Anyway. Yoyo Eddie Mutwe. Mkulikeyo yo wanafi wanae mkulikeyo yo. Mugobele na mateka kibaba tedeko. Mateka mga gobele deto suka wachiso to suka. Ila fina tulimoloko daono romosi. Tosuka wakiso, tosuka Kampala. Era ziezo, fena tulimuloko dauni. So General Guti chiasa zewo, mochigobele naku zinaana, mpozi zinga nazo ziweddeko, mudeyo muulirenga muzeyo mukoti, chechi genda maso. Sibi yangu. Nyongera kujukiza nti amawulire gano wakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluba okukuba ebifaananyi. Kubira omukulu Franka akunosola ebifaananyi naawe ogambe ye ono omwana anasula. Ebifaananyi ebya buli kika. Ebifaananyi eby'omulembe. Gw'ogendayo nga bakunasula photoshoot, wedding, kwanjula. Buli kimu gw'ogendayo okuba bukubi eyo simu. Nga bakunasula kifaananyi nga onyuma. Ekyananga kyanyumye. Omusajja nga yanyiridde. Nani yaleeta enjogera eyo? Ekyana kinyuma omusajja anyirira. Kiki yali ategeeza olowooza? Kyana kyanyumye omusajja anyiridde. Kalowoozeeko. Tindindindindindindindi. Kalowoozeeko. Kalowoozeeko seba akantu ako omusajja yaleeta enjogera eyo. Mugoberera amateeka bannaye. Mukuume ssenyiga omukambwe gyali.
senyiga omukambwe yejali tuli mu lockdown okusinziira wenawulidde ku bisale by'okujjanjaba senyiga omukambwe nabadde ngamba osindika otya abantu mu lockdown nga tobadde kyakulya mpulidde nti government eri mu nteekateeka zakutandika gaba kyakulya simanyi ku luno eno ekigabo etya naye mbu bali mu nteekateeka ennaku ez'40 mu butuufu omwana wa boda jo waliwo omwana wa boda eyafudde ensimbu poliisi evuddeyo n'egamba nti yabadde ensimbu nekyemmanyi ku nsimbu oba byempuliddeko ti ensimbu nayo etera okukuba ng'oli mu birowoozo ebingi ebeera nga puleesa yamukubye yeebase ku boda n'afiirako lowooza omwana wa boda omwana wa takisi akuba ekiggi mu butuufu aba agenda kulya ki uganda mukimanyi tuli ku mmere ya leero olw'otakoze tolya baganda baffe abo ebizibu bingi naffe abali mu midiya sala bakaza ku 70% 30% baagitemako totyakola 100% kitegeeza akasala ketemye tubadde tumanyi ebintu bigenda biterera akasala kaddeyo ku fuulu naye mu butuufu osaasira omugagga naawe osaasira omugagga mu lockdown kitegeeza ki kitegeeza sente eziyingira mu kampuni ziba ntono obulango nabo balanga layisi kampuni ezikola omwenge zikola ki ezo zozirayika zaabivaako wadde abantu bagunywera ewaka naye era tikyenkananga wabaddeyo ekivulu wabaddeyo festival wabaddeyo ki sales zaagwa kinene nnyo kampani ezennyini ka intaneti abantu bakabeerako nga baagala naye era omuntu intaneti gwakozesa ng'ali waka si gwakozesa ng'agenze ne ku mulimu kitegeeza buli kimu ekonome eri wansi naye ekikulu kya byonna bulamu katusabe twandisabye gavumenti mu bintu byonna byerowoozaako okugema kye kyandibadde kisinga obukulu temusobola kuliisa bantu temusobola n'adisi buli omu webasooka ne bamugema ne bagamba mwezi guno abantu gwe tubatadde waka katubageme bonna uganda yonna then newoobata oddamu n'okwatayokka omulundi gumu okuddamu bagema doozi ey'okubiri tusobola okubeera obulungi kuba nalabye abazungu be baagema nga edenmark waabo babeera mu bisaawe ebiramba kisaawe ne kijjula kuba abantu bageme obulwadde tebulina nnyo kinene kyobakolako so ndowooza gavument tetujja basaba mmere emmere yammwe enzibu naye lockdown twakkiriza naye at least abantu bagemebwe naye ate n'okugema kubeere nga basooka kukebera kuba nawulidde abakugu bagamba babadde batandisa ebiboozi nti buli gwe bagema yalwala naye abakugu baakoze research ne bakizuula nti abantu bano bwe bagenda ku bisaawe ne babagema eby'ekikungu nga tebabakebedde bwe baba baakusangamu obulwadde ng'ate bakugemye kitabuka kitegeeza ki sooka okebera omuntu nga tonnamugema tokkiriza kugema nga tebannakkebera nze nina ekirowoozo nti ssenyiga omukambwe ffenna yatuluma naye emibiri gyaffe girina engeri gye gyalwanamu kati obeera ng'olinamu ka ssenyiga omukambwe mubiri ne bakugema owulira okomayo okisigeni okujjanjaba kuva ku 2 million okudda paka ku 10 million amalwaliro ate ng'ekyo tekitegeeza mbunno ojja kuba mulamu naye sebo buli lunaku 4 million lunaku 2 million awo okubiramu akafaananyi n'otunula ku akawunti yo n'ogamba nsobola kubeerawo nnaku mmeka oba n'ofunye n'omukisa ogufuna ekitanda kuba osobola okuba olina ebisente byonna ng'ebitanda byonna bijjuvu era abantu batandise okutya nga bagamba bakusasuzaayo ko wiiki ne balaba nga otandisa obukuggwamu akasente munga bajjako okisigeni ng'omupya ayingirawo byambu sibimanyi naye nawulidde complain eyo nga bannayuganda bagamba amalwaliro agamu wosasula leero 4 n'enkya 4 n'oyingira olwokusatu ng'okyaleka okisigeni oyinza oyingira 10 million bagenda olaba otandisa okupipira abannayuganda abasinga ekitayingira akakadde aba aweddeyo nze bwente bwendi era kasito ngamba leero kakadde ako nja kakuwaka akolunaku olumu kasito ngamba olwokubiri mu butuufu mu mikono mpanika nensigaza katonda wange sigaza katonda wange ngamba wa kale kambeerereko wano kati gwe wetunule tunemu eyo olabe ennaku mmeka z'oyinza okubeerawo kyova olaba nze kuwa bubi magezi goberera amateeka kubanga
nubo ina sente tekitegeza nti onobera ko oxygen ojja kola chi ojja kulama osobola obera ko omwezi era n'okutuka. So it is the final channel being the no mugoberera amateeka mpene ndowooza yamwe ku story eno. I'm out. Do that.